Baganda bange, Hey. lunaku lwajjo Hey. jjajja waffe Hey. yazze neera Hey. n'atugamba Hey. ku bigambo Hey. biri biri era Hey. nga bulijjo Hey. yatandise ati Hey. n'akaboozi Hey. katonotono Hey. olwamaze awo Hey. n'asumulula Hey. ebimu awo Hey. kyokka ate ebimu Hey. teyabigambye Hey. tebabiveeyo Hey. yabireseeyo Hey. nga bisibe nnyo Hey. kati tubuuza Hey. ti mu kulonda Hey. tunakola tutya? Hey. Naye mbagamba Hey. ti aba boda Hey. mu kalulu kano Hey. mubeerinde Hey. kuba bagenda Hey. okutikka Hey. 66 Hey. n'amatabi g'emiti. Bw'okeera ne binsanga wano omanya amawulire agasukkulumye mu gannaago. Mu mbeera eyo tugamba bitabuuse. Bitabuse. Waliwo olutalo olw'amaanyi olubaluse wakati w'abakadde abalimu emyalo n'abavubuka abatiini abalimu. Abatiini bagamba abakadde mutuviire, naye n'abakadde basimbye Nakakongo. Rebeka Kadaga agamba akyagala okubeera sipiika wa palamenti ekisanja ekirala n'okusooba. Dokita Kiiza Besigye avuddeyo ate n'ayogera ku nsonga yogamba nti tadda, naye nga talambulula bulungi. Kino nno kyaleetedde abantu endowooza egamba nti akyekwesa mu ddiba muli, naye ng'anyeenya kirabika nti ajja mumulinde essaawa yonna abategeeza woyo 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 woyo. Minisitule ya Health ekkiriza n'egamba egenda tugirako abantu abawonye ku bantu omuwendo gw'abalwadde. Kati tugenda kulaba nga mpozi bokka bokka abalwadde, ekitegeeza tugenda kucacanca abalwadde tulina batono wawalalalalala. Robert Mao avuddeyo n'agamba nti yawera nkolokoto bateekwa okutwala ebifo ebiyitirivu mu palamenti nga bo aba DP, era alayidde n'agamba senga alemu okutwala ebifo 15 mu paliyamenti eddako asuubiza okusuulawo tawulo. Patrick Amuriat Oboi gwe muyita Powo, gwe mumanyi obulungi, akulembera ekibiina kye FDC, avuddeyo ne yeegatta ku mukulu Ssemujju Nganda, naye ne yeegumya n'agamba ekibiina kikyali kinywevu, wadde abo bagenda bagenda, naye ffe tukyaliwo era tujja kubanga tukola ebyaffe bye tulina okukola, naye ate tubaperereza basobole okudda we tuli si walungi. Woyo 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 woyo. Pulezidenti Yoweri Museveni mu kwogerako okw'okumulundi ogw'o19 mpozi yayogedde ku muwala we Ruth Aceng n'amuwolereza n'agamba, "Mwana muwala munnange, obiraba ebya politics byango, nkimanyi sigwayita abantu abo, naye nze nali nagaana okwesimbawo, naye ndoza wakitegedde, kalina okwegendereza, funa bakanyama wawalalalalala." Tetumanyi kamyufu bwakeeryalembe kagenda kutunula. Bannange, twalabye kujjako bolanyanga lineŋola nga beerumiriza nti nakugamba ndekera naawe nondekera. Kakati ate omulala agamba mbu oba nakulekera ddala nga wakiri twakkiriziganya twasayininga wa baagala kulwana lwakifo. Bannange, akalulu 2021 kagenda kunyooka bannange. Ku nsonga y'akamyufu, kankutegeeze Francis Babu naye bw'avuddeyo okulabika nti ajjawo omukulu Kigongo, so nga ne Nadduli naye agamba nti nkyayagala obumyuka wano mu Central, kyokka abalayidde okumukuulayo bagamba ojja kuvaayo, kyokka naye agamba siva wano. Woyo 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 wowe. Dr. Jose Chameleone, Joseph Mayanja lyerinnya ettuufu lye tulina okukozesa kubanga ajja kuba Lord Mayor. Akakasiza mbu Katonda ye yamuloosezza n'amukakasa mbu ayogerera mu Profeti Mbonye wawalalalalala. Abange, kiki ekyo? Kiki kino? Mubisanga wano, mubisanga wano, tukasanzeeyo. Yesebo. Naye Kyoki? ani yaleeta ennaku? Bifo mu NRM kakati akamyufu nga kagenda mu maaso n'okuyinda, abantu batandise okuba nga bajja empapula, kyokka buli ali mu kifo ku bakadde ababibaddemu abali waggulu eri ku ntikko teri aseguka, buli omu agamba sika wano. Bannange. Waliwo neyaganze n'obwa sipiika nkoma ate mbwetaaga. Engola, Engola. Samuel Engola. Nani? N'Olanya. Jacob. N'Olanya. Yamugamba. Olanya yamugamba. Nkulekedde kino. Naye ye agamba yamugamba. Kati ate Twaliyo. Engola agambe ani yamugamba? Ani ye? Nedda, Kasoli yataddemu ebyomuleeta endagaano. Nemanya alimba kase omuntu biyingiramu. Nze ekifo leeta twasayininga. Aba alimba, aba yefudde. Ekifo ekiri safe kakati ye mumyuka owokubiri owa ssentebe w'NRM, ng'ate atekwa kuba mukyala, akyali Kadaaga yekka. Omumyuka asooka owa ssentebe w'NRM Kigongo waali, Babu agamba ntuuse. Ntuuse. Gundi Kadaga. Eh, ye mumyuka owokubiri alina kuba mukyala. Tanafuna yajja. Ye tanafuna amuvuganya. Eh, okay. Kakati ate ebyenderezo okimanyi ayinza obutafuna mangu Eh. kubanga olusozi yensozi. Kati Babu ajja. Babu ayagala kugjawo Kigongo. Kigongo yali bali bamuvuganyizaako. Wawedde sijjukira. Kati mbuuza, Kigongo ne Kadaga bamukwano? Kigongo anti kati balina ebifo byanjawulo. Anti mbuuza, bamukwano? Bakola nnyo. Kati awo naye ayinza olina obutanyenyezeka kuba naye ayinza omutwalayo era eri. Anti olusozi ate lweri lweno, Kigongo weeno oli Babu ayagala weeno. kujjawo mutabani ajja kuwa. Aha. Kaakati ne tulyoka tudda ku bino ebya Central, Western, Eastern, North. Kaakati ne tudda ku Central, omukulu Nadduli baagala mujjawo. Nadduli ani ayagala? Kiwanda ze. Aha. Kuliko awo abalala awo bawerera ddala. Ne banna. Naye Ye agamba sina gye ndaga. bonna bagamba. Era Museveni alina amunyeenya. Sipiika yagambye Museveni ye bamunyeenya ebifo ku byonna bantu. byonna abyetaaga. Eh, Museveni. yenna gyeyabadde Kadaga yagamba. Temunyenya kuba kiyama. Bamunyenya kuba kiyama naye bafulaga beyala. Simbo yawe. Naye noono amunyenya naye alabika atiitiira. Ah. Awoza ate obukadde 10 lwaki babunsaba ng'oli obadde mu kibiina tomanyi nkola za kibiina. Aba atulimba bulimbi. Naawe olimba ate Banna. naawe. Mbu tamanyi bulijjo nti eyesimba kubwa sente babaako sente zaawa. Naye namwe Bw'ate agenda alimba genda ali. mu kkooti. Agambye bulijjo mugambo kuzinira ku ntoli. Ku ntoli. Eh, kuba kuzinira ku Ye ntoli. sipiika. Eh, Takita. Tata. Kati alina bitiibwa kyawe. Anti kati awo abeera bw'aba omumyuka owokubiri chairman, second Eh, second second. vice chair, WNRM. chairman w'NRM. Okay. Eh, ate At the same time, aba ye speaker wa parliament. ajja era naye akomawo. Ate ng'akiikirira Oba member of Kamuli. parliament, era akomawo. Aha, wonna dda. Kakati Ayagalawo anti bakoppa mukulu. Kakati Ndawusi. Bw'otakoppa taata okoppa. Bwoyogera ennyo ne President Museveni Eh, sebo. ne kati ndoza bwe tuva nerugera Era kwogera. naye nabanyonyodde byagenda okuta. Eh. Kakati kati mutugambire Etaata. nti olaba bwabanga tulaga firimu ebeera nga njogerere. N'amagezi ategeere omusiru asiwanye ddala.